Yes, PROJOURN media atimatu oluvanyuma olw'okubanga ensi eri ku bunkenke era nga n'abagala okutaba nabwe weswanta era mu mbeera eyo Segirinya Muhammadi azzeemu okuvaayo n'akakasa eggwanga tiwaliyo boda ezimutambulirako era yeeraliikiridde naye batandise omubuuza ebibuuzo ti Segirinya tobanga otuwasi gino ng'olina akasente k'abantu ke waddamu n'olya okutana okweraliikirira okubanga ate mutu bakutugumbula kamukulekere ate naawe omwewulirireko bannange jo nalaajanye wano ku mukutu guno ogwa TikTok kibannange muyambe Segirinya obwana buto bwana bukyali buto nagirinya tannakula n'obulala tebunnakula bwaba kusindise kikola Segirinya ekikyamu mutte unange kyusaamu gamenti musajjatu obwana nga tebunnakula mwagazaaki kubanga jjo wabaddewo kaboda boda akabadde kangoberera nga bwe tulinnyamu nako ne kalinnyamu bwe tuweta nako ne kaweta nenga nti oba abasajja ate tebaawulidde vidiyo n'olwekyo kanziremu nkola vidiyo eno ey'okubiri munnange yamba gwagenda Entiisa gwagenda kuba abantu amasasi ye Segirinyawo mutaase olime kimukola kubanga bannange obwana buto obwana buto obwana buto nagirinya tannakula tenakava mu kaduukulu ka myaka ebiri yamba baba funamu omutima ogw'ekisa.